mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle amanya azisinga wa morishid muguno omwezi bubenje bwennyonyi bubaddewo bungi waliwo yagwawo entebe waliwo yagudde awo mu nnyanja nalubaale oba Lake Victoria ate era waliwo neyagudde e Congo mu bibira by'e Congo onoza mubimanyi ziro musanvu ziro emu kyenda mukaaga nkaaga munaana ataano mu bbiri gwe wenna eyandyagadde okujjanjabibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali n'amannyo nga mutuufu galwala so yita kwena amadagali ya apple n'oba bwero w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako kati omugenzi ye Captain Jackson Ninsiima ab'ekiruhula ndowooza omwami oyo amumumanyi abadde atemera mu gy'obukulu 34 wiiki ewedde ku lunaku olw'okuna ennaku z'omwezi 3 omwezi guno gwennyini gwennyini gwe tulimu ogwa November ono yasobola okuba ng'abuusa ennyonyi eyalimu ebyamaguzi okuva e Kasese bw'atyo ng'ayolekera Goma mu Democratic Republic of Congo bambi we yatuuka mu kibira ekimu andowooza ennyonyi eno yagenda maaso n'okuba nga ebulwa sigino era bwetyo n'ekyakalana olw'ekizibu ekitategerekeka ekyagiviirako okwerindiggula ennume y'ekigo wakati mu kibira ennyonyi eno yali ero bina 10 UVP E20 taboret eno era ng'eno yali abali bajinako buvunanyizibwa beba Goma Express era bagenda maaso n'okubanga bajinoonya lwabadde lunaku lwakutaano nga beebuuza ennyonyi eno eriwa kubanga jjukira zino ennyonyi bw'eba etambula bamanya nti kati evudde wano ku ssaawa bweziti erina kutuuka eno ku ssaawa bweziti nga olaba ku bbaasi bbaasi okwewala okugivuga endiima wabaako ne ssaawa z'olina otuuka ku stop stations ezimu ne bamanya nti nono tavugisizza ndiima okitegeera kati n'ennyonyi zino eno bagenda maaso n'okubanga bazi monitoringa nga bakozesa kyetwandiise emergency locator transmitter kati nono kano ka emergency locator transmitter bagenda maaso n'okubanga bwe batyo bakazuula eyo e Southwest mu kitundu eky'eggoma kati bambi mugenda maaso n'okubanga banoonyereza kugenda maaso n'okugwa kw'eno ennyonyi ne bakizuula nti abaali bagibonga era bwe batyo bagenda maaso n'okubanga bafiiramu okwali Captain Jackson Ninsiima kosa ne Peter ononono nga munansi w'eggwanga erya Russia kati kakati waliwo abagenza maaso n'okubanga batwitiringa era nga banakulira wamu n'aba famire y'omugenzi kati nono kuliko ono yagambye it's a sad day a day of darkness and a day of pain as we lose a brilliant soul as a district and a greater Kitasi SP Captain Jackson Ninsiima has been called to serve the Lord in heaven oyo bwatyo yagenze maaso n'okubanga agamba yani ye mukago di luteteebya yagenze maaso n'okubanga atwitinga omulala ye Frank Asimwe ono yagambye nti a dark cloud hangs over us in Kinkura. Captain Jackson Ninsiima has been a young pilot whose path could only be expropriated to greatness. Bagenze maaso n'okubanga bawaayo obubaka obukungubaga. Kale, kibi nnyo, kibi ddala. Kyaddaaki omukyala Robina Nabbanja, onono nga ye Prime Minister w'eggwanga erya Uganda, era omukyala yasookera ddala okubeera Katikkiro w'eggwanga lino eno. Wamu ne Vice President Jessica Alupo Anika Nsiime n'abalala banonono bagenze maaso n'okubanga balondebwa aba Avance Media
Aba Hanvas Media, but no, ngaba kulembera African PR and Rating Firm. Nebawulondeyo baneno mu kibinja ky'abantu 10 abakyala abakyasinze okubeera influential mu Africa. Obategedde akuliko omukyala Robina Nabanja. Oyo nono nga ye Katikkiro w'eggwanga erya Uganda, ne kubeerako Jessica Alupo. Oyo nono nga ye Vice President w'eggwanga erya Uganda ate Kogata ano mchala Anika Nsime ne Winnie Byanyima. Oyo nga mchala wa Dr. Akano Chiza Besije ne Vanessa Nakati. Oniagena masu nukubanga tuchikirira mu African Voice in the Climate Action Debate. Awageze masu nukubanga balonde buwayo ne bagamba nti mbutufu bachala mekete era chibakoze chamanyi nyo eranga bali influential era we batu bateka mu list yabachara h10 era balabigenze maso nokubanga bateka mu kuno kuliko Samia Suluhu Hassan ononga mukrembese wegwanga eria Tanzania ne muberamu Joel Taylor Mariam Chabi Tarata Kosa ne Mutale Nalumago obanna Lumango ne Rebecca Nyedeng de mabo no mulala amaliki duanga shari work zout abono no bimo kubali kweno listi kale abo bagenze maso nokubanga balonde wayo mu bachala abachasinze okubera influential aha mubiri abiri mwebiri kale mukulike mwebale kutuka ku buwanguzi. This is a government issue.